Mbalamusizza nnyo banyabo ne bassebo balangira n'abambejja basava ne bannaava wepo ne bannayuganda mwenna buli omu gy'asinzira okuwuliriza n'okulabira olwa lunaku lwa Sunday ennaku z'omwezi ziri lumu omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 2022 kansuubire buli omu ali bulungi mu nkuyege zikyakukubira enduulu nga n'emirimu Katonda gye yakusindika ku nsi kuno ogikakalabye kyagikakalabya abafunye ebizibu eby'enjawulo Mukama bakingirize ebizibu ebyo era bagumye nammwe abafunye ebirungi muyisengalo maaso mwebaze Dondi na Mugereka eyawanika eggulu ero okutali mpagi okuba nti abasobozesezza okubeerawo mu kaseera kano ak'omwaka ogubadde omuzibu ennyo omwaka guno nno buli ayina ekitamu etuwandiika ebyafaayo wandibadde owandiika ebintu bino wansi wa mmanga n'omanya ebyafaayo ebadde nti gubaddemu ekirwadde ekisobodde okuggalawoko ensi yonna gubaddemu engeri y'ebyobufuzi ebyomugirano gubaddemu byewunyisa bingi so omuntu yenna ayina ekitawawandiika ebintu byafaayo omwaka 2022 wandibadde oguwandiikako era owandiikemu n'ekigamba nti obukulembeze bwa Uganda bugenda kyuka nga bukyukira ku muntu alira tasuubirwa nti agenda bukyusa nga tebukyukidde mu mirembe kino kyo kiwandiike so bwobanga osusa omwaka guno obanga oguvunusa ogwa 2022 ekyo nno kyebaliza Katonda kubanga tegubadde mwangu olwa lino olunaku lwa Sunday ngira bwe ntera obbaga nti olwa Sunday lubeera lunaku lwa njawulo mbanzizeeko okukajjirako mbimuli byebajjajjaffe naddala ku edikota zaffe oba ku ntikkiro yaffe enkulu eya Bulange Mmengo wakati mu kibuga Kampala we mbanze ne ntuulako olw'okuba nti mbandi ku bujjajja bwange n'ebigerere bw'ensiita tewabanzijawo era we ntudde mbimuli essaawa zino mbalamusizza nnyo banyabo ne bassebo mwenna bawuliriza gy'osinzira okuwuliriza vidiyo eno oba oli mitala w'amayanja oba oli kwab'obwe eka e Uganda nawe nkulamusizza ali mawanga agaba amagulu meeru yagenda okunoonya obuuma oba okuweesa obuuma nkulamusizza naddala abali mu America abali mu Canada abali mu Bungereza n'abali mu Europe abali mu Middle East wepona abali ku semazinga w'abaddugavu naffe okwabo bwaka nammwe mbalamusizza olunaku lwa Sunday mukimanyi bulungi program gye mbandeese muba mukimanyi bulungi na biki ebigirimu saagala saategedde saawulidde njagala buli mwatuuze entobo ye akwate ekigiraasi ekya soda oba okwate ku ntabaaza bakadde ogira otuulako awo weeyiwemukko nga bwe tusetula emboozi eno gyena okukomekkerezebwa eitha ng'entabaaza bakadde kutabaazizza oba ng'okusebeberenge so nno etujja tandikirawo mpolampola sinatandika kubanga nkyababuuzaako na kwanjula puroguraamu eno njagala omuntu yenna ali kuno ontaagingire ku balangira n'abambejja bonna gw'oba osobodde okulabako basaava ne bannaava kubanga no bantu bankizo mu Buganda muno ontaagingire oba onkwasaganye ku bantu bonna abakiika mu lukiiko lw'Emmengo bwe kiba kisoboka ne muloddokaayi yennyini naye omutaaginga ajje ku vidiyo eno ne baminisita bonna be yeerondera nga ye obataaginge bajje ku vidiyo eno kubanga ensonga zino zikwata kuffe ng'abantu ab'omu masakati era olwaire pepa program ya byabufuzi ojja kunkwata bine program si ya byabufuzi ninda mu byabufuzi enkya nga nzize era bwe naba nkomekkereza vidiyo eno jja bba buli enkya ngenda okujja nakyo naye olwaire program gye nina yambi mbuli Bulange Mmengo ebeera strict ya Buganda era ya Baganda n'abo abantu abakuŋŋaanirwa mu Buganda kubanga nabo ensonga zino zikola ki ziba zibakwatako so nno nga ntandika n'ekigula lujji kyange njala tandika n'ekigula lujji kino kubanga ekigula lujji kino kye kituwa nkigambe etya kye kituja ekifu ku maaso okuba nti buli omu ategere gye tubatulaga na information kyebegero tambula kati ekigula lujji njala tandika bwenti nakyo njala tegeeza abantu mwenda bannayuganda nga saawuddeemu ova mu ggwanga ki oba kitundu ki ekya Uganda waliwo olukwesese olugenderere olw'okulaba nti bannayuganda bannakabala eri abantu abatuyingiramu nga tetumanyi naye njala tegeeza buli munnayuganda yenna naddala omwana ow'obulenzi n'omwana ow'obuwala mwegendereze nnyo okuba nti ensigo zammwe nkiddamu mwegendereze nti ensigo zammwe enneekusufu ziyinza okusaanyizibwawo olw'okuba nti bano batamanya nga bamalidde okusaanyawo ensigo zammwe ze ziriwa nti lwe tubadde tumanyidde nti twewasanganya n'abannayuganda ffekka ne tuyingiddemu ensigo ez'amawanga amala nga baazisindika kigendera okukola ekintu kino omuze guno ogwatandikira mu Bunyoro ng'abasajja batamanya ng'amba abanyamulenge abaafubutuka e Rwanda balina omuze ogw'okujja okusindika abaana ab'obuwala ebijuujulu
okujja mu bitundu by'ebunyoro nga bawaayo abaana baabwe obuwala okuwasibwa abantu b'omu bunyoro naye ng'ekigendererwa kyabwe omuwala ontawasa muntu atalina ttaka oba atalina kibanja wepongo era neki era ne n'ekyapa omuwala ono bamukwera bwe ne mu return muyinza okubeera mu bufumbo buno okumala emyaka esatu w'ebibiri omuwala oneke nyina akwejjirawo n'asigaza ettaka eyo katube bati esystemu gye baguddewo ey'okuwamba amataka kino no kiri mu Bunyoro kiri mu Buganda kiri mu Busoga kiri ettoolo kigenda okubuna Uganda yonna mpola mpola so bannange nno mwegendereze nnyo ensonga eno naye mugitwale nga kikulu kubanga abantu bano balina emitendera mwingi mumu bayisa okutandika okubuliza mu banna Uganda okubanga batwala ettaka lino emitendera mingi so ekimu ku kibba ttaka ekitandisa okubeerawo kati kitandikidde mu bitundu bya Buganda Bunyoro Busoga n'okweyongerayo mu metoro footport ne mu baraza kyatukayo dda okumanti abatamanya nga bava mu nsi zituliraanye okujja okuwasa banna Uganda n'ekigendererwa ekyokubanyagako amataka gaabwe ng'amaze obatta okubajja mu budde wanono wengine tutani na ichigula ruji ngamba tege zanti. Ensonga za Buganda. Ngawe muzida wesawa zino. Ngawe tutani uganti ensonga za feza ama government ya wakati. Ntanka nengene pale za afuge guanga linonga atemu guira. Era ne za Buganda na katindeku zino wezole kedoku beira. Ure ensonga anti. Buganda nga UNC oba ekitundu ekyali kyetongo de. Chigenda chifuka ama. Chigenda chifuka ekyokusekererwa. Eri abantu. Kubanga abantu abasinga obungi bebuuza Buganda gye bali bamanyi yaddaluddawa era bakulembeza ekyabasangibwa mu Buganda kino nno gwali muteekoteeko gw'amaanyi nnyo olw'okuba nti yose lutabaisira mutabani wa Karekyezi ne banne baatandika okuteeka ensigo enkyamu mu bitundu ebisigadde byonna ebya Uganda okuba nti baagala kweddiza Buganda mu kino baasooka ne baddira ne bayingiza abantu baabwe mu bitundu byonna ebyetoledde Buganda tewali kitundu kye bajyozenga Buganda ne baddira Mityana Busujju Gomba Mubende yonna yonna ne beetoloozayo abantu baabwe bebazi bateeka ku mataka nga bagatwala era njagala okukubira omulanga abantu mwenna abali ebweru w'amayanja mu bangagulumira bagenda okunoonya obuuma bw'obanga olina ettaka ly'obujjajjaabo obanga ttaka liryo liri mu bitundu bya Buganda nga tokyalina ky'olikolerako njagala kutegeeza nti wandiyanguwa nnyo oba yanguwa nnyo osobole okuseevinga ettaka ly'obujjajjaabo oba ettaka Ndiyewagulia kunsimbizo kubanga batamanya ngaba malido kutuwale takalino nga tebalina gwe buzizaako olw'ebigendere byabwe kubanga bajja kuwamba nsi na kujimalawo ngira bayinaje bayitamu okuba nti bakola ebintu bino. Ntandise bwenti. Njagala information eno egende eri Honorable Lutamaguzi Ssemakula. Honorable Lutamaguzi Ssemakula jo nakuyisizzaako notification ne siroza nti bwajulidde naye nkimanyi bigo ebigenda okwogera obimanyi. Mbyogera okusinziira mu kkowe lino. Ekisokera ddala gw'omu ku bakulembeze abasangibwa mu kitundu kye Nakaseke ewali ettaka ery'obwebange erya Buganda wepona eri abantu sekinnoomu naye Lutamaguzi Ssemakula ofuukiddeyo se Lutabaisirwa mutabani wa Karekyezi ne mutowe Salimu akandanako Sali ne mutowe George akandanako gwe muyita Salimu Sali akayinja mu ngatto ng'obalemesezza okugoba abantu ku ttaka okutwala ettaka ly'abantu wepona okutwala ettaka lya Buganda nga okunga abantu bale mere kutaka nobutali vako kino tekirese omutamanya ngamba yose utabasira omutamu wa Karekyezi ngali kye kimu nababulide kunaku lwajjo ku bantu ba deployees okubantu bagenda sanyawo obuganda nga bayita mu kuwamba ettaka nokulitwala nga mu nsonga zino abali mu Buganda mulimu omwami Karekyezi Kayihura mulimu omwami Kalangwa mulimu omukyala Ruth na Nkabirwa abonno bebali mu Buganda naye abantu bana bali mu Buganda ibikolo byebuli mbade bilaba kati bwulira nga mulimu Kalangwa nga yo bamuteeka eri saidize Kayunga okubanga atigomye eno ono Ruthi Nankabwe wefude ndi yatwala Kiboga ono yeka ono kale Kayihura iyi akola ddo mutindiro ogwo oba mutendera ogwo kukyankalanya n'okubuza abuza n'okutema atema banda Uganda okuba nti abaawulamu bwe twogerere sawa zino Honorable Lutamaguzi Ssemakula omusajja omuganda akikira Nakaseke muganda njara kuwa obaka buno bugende joli nti otekeddwa olukwe oluyinza okujja mu budde olw'okulemesa ettaka lino obutatwalibwa naye ng'ate abatamanya ngamba abali mu nsonga zino mwe muli ekitongole kya Buganda Land Board ekyaffe kiruuza kya Buganda bebamu kubakimbakimba n'abatamanya ngamba bano kuba nti bagenda kukola enteekateeka zonna eziraba ng'abantu b'e Nakaseke bagibwako ettaka balikwasibwe abasiga nsimbi ab'ekifuula nnenge nga Yusufu Tabaisirwa mutanu wa Karekyezi wepo ne mutowe Salimu Sarakanda naho ne Karoli Charles Peter Mayiga wasanya bali mabega bino okole bikolo bino byokutwala ettaka mu Buganda
So muganda wange honalebo lutamaguzi semakula. Mwena baganda buli omune mu Uganda mleba na Uganda mwena musabire nyo lutamaguzi semakula. Uruwe chibambuli echinzo mtu usiku wako gamenti ya use utapasirwa. Kubanga afuse echikongo liyomokuo liyama na basajyo kutuare taka. Katino echigula rujichi wede njara kutandika ne video eoruare. No. Video rayo njitandise ntia. Njana jitandika wenta. Ebisera bisinga omuntu bamufulante mukulembeze mu Buganda nadalanga katikkiro. Ebisera bisinga yabatandikirwako ensonga zonna ezabaganda. Na ye munnange nazzukuno omukulembeze go batulondera oba omukulembeze yalondebwa. Ne yiwangamya mu ntebe oluvannyuma lwa mukama we omukumulo mukono mu kibya mwaka gwa 2016 n'alemeramu. Nga mukama we owokubiri oba eyamuwa obuyinza buno yose utabashiro mutabona wakarekeza amulemezamu. Nzize mbagamba lunye nti omwami ono buli adiringa naye kola business yenda ku lwa Buganda ne papula ze musayininga papula nchamu n'abagula ettaka mugula ttaka kyamu kubanga ebintu bye mugula Ssaabasajja Kabaka wanali muwenda mutebi woku biri magulu nnyondo tagira kyamanyiiko era talina gwe yasayiningidde ku ttaka ekyo mukimanyi bulungi n'olwokuba nti bano abasajja bo bafuuka bamputu tebawulira buli kimbagala kikozesa maanyi n'obuliisa maanyi ensonga lwaki bakola ekintu kino. Nafayo ni mbagamba, nti Mayiga, buchanga lubanga lwa mindi, abaganda bafunye bizibu bingi awulu kutaka, tavayo kunyega doko, ogere kigambo n'ekimu. Orenso, nga tumaze kitegeera nti omusajja ono, ali kukamu kububondo. Obwateekebwa mu Uganda, okutandika okutimu na Uganda, okubatu walake taka, basigale tayo, kubujajabu, wakutaka liyaba jajabu, nga tibayina kibesikide wa daka wande. Ntandise bwendi. Ebi okula bidako. Baze baku babantu mubitundu bye mubende mitiena kumataka. Omwami ono ngatanyega. Netugenda mbitundu bisinga byonne bya Buganda. Nga Buganda Land Board yeke nyini egwa bantu kumataka. Omusajja ono ngatanyega. Nibatuko kutunda embiri. Nibatundu kutunda ensozi. Ettaka lyonna erya Buganda lirutundibwa nga omwami ono tanyega. Chokanga ate abatunde ettaka lino abamanyi bulungi akolagana nabo. Muno omule ekitayogole kya Buganda Land Board. Omulina abatamanya ngamba badiringa nabo okukola emirimu gino. Techamu marida, nibafuna mission, yokuwa nti bagenda chusa ettaka lyonneri ya wananyini, bali fule ettaka lya government. Kwekuleta abatamanya ngamba munawe ita ntima namateka ni basisira, mubulange mengu. Ila wenjogeda nti mubulange mengu, techa alinti chitepe cha Buganda, wabula chitepe cha Charles Peter Mayiga ni government ya President Museveni, kubanga bachi wamba. Yesu kuna chikati chikumi mamaje aga SFC ne mundu ziruanda Mayinja. Yaliyebu nye unya, nti wachikati olubiri dukumi mamaje, wachi bulange kumi mamaje, mchitegele runye ntino. Abasajja Obuganda babu wambada. Ngero mukozi ya buwa amba. Yekaroli Charles Peter Mayiga. Omutama nyangamba. Akule yose dutabaisiro matanu wakari chiz. Okubanti babu wambu Buganda. Ngane saba sajja Kabaka babu wambira. Yerati chari kubuza. Yensongaru wacho burange. Tupucha agena barangira na bambeja. Mugena bantu babu lijo. Abazo kutuladirizo kubetaka. Nukusegula bantu kumutaka. Muna be video zisi ngobu unji. Mbili. Esi ngobu zigenda zimenyibwa. Ila zigenda zirumbibwa. Nenga abantu alima bega ukulumbe mbili zino. Wemuli Kiwalabye Mare, omuli Charles Peter Mayiga, omuli n'abatamanya ngamba abalabe kwese, weponga nuno mchala Sara Kagere, no mchala Agnes Nabaloba, David Wasajja, n'abantu abala. Abali Buganda, abefudde nti bakitalo. Nenga litula tulabeka abekitalo, emirembe engalo kubanga jiita, abala nebajja. Munono nsimbudde ntya mukoyero, nja kusimbula bwente. Mwalaba ebya gwe Lusanja, ettaka eryo lyalivunanyizibwa ku kitongole kya Buganda Land Board, era ne yawawulizi yemanyi lyatwalibwa, tewali kintu kyonna kyakolebwa ku bantu baali be Lusanja. Kino nno kye kintu kyekimu olukole naguddemu olwa Yusuf Tabasiro mutanu wakarekezi, okutandika okubungeesa abaana bannambi n'abatali bannambi nga basangibwa mu Buganda. Wepo mbitundu ebyebunyoro, mu bitundu ebya mambuka ga Uganda ne masekati ga Buganda oba kye tuyita Central Region eyaffe ya Buganda. Mchino ndo bate seteso kuteka batanga manyangamba bagendo kula gana chitongoli cha Buganda Land Board. Okutandi koku no nyama takago na. No kubanti bazula ebi ya papi ya bantuwaro. Bibari baku kide okubanti etakali no bagituwara. Njagala bawa kecho kula bidako. Mamboka ga Uganda wateka yu chetuita. Mbisele wate kila yu orutuwaro. Wakati wakoni e ya gamu antikoni. Wakati wa Museveni Museveni. Oringa Museveni wamu itakoni e. Ono Museveni wamu itakoni b. Bibateka utalo. Baku hatanga abantu wano babajja kumataka gami. Bibateka mu safe zone. Mwiche tuita concentration camps. Ni abantu mwante basu wala kuda makaga hui. Ila basigara wala usidi mwaka wa amataka. Nde Buganda. Nti abaganda basingo bunji. Bagenda kuyaga yaga kutakari hui. Ngana ya baba yaga yaga zisa. Bibantu be njini. Ababalo ozi santi. Baganda bawe. Bogero limi lwelumu. Nga wakulembe duwa mu. Omumpembe. Karoli Charles Peter Mayiga. Omwami onono mugezi yefulanti mugezi nenga roza nti yasinga bagezo kutegera nenga abantu bamulaba era bamukeneka
yensonga lwaki naku zino bwatuza olukiiko lwa Buganda abantu abajja mu lukiiko luno bamunguba oba abantu batono nnyo kubanga bakizuula nti omumpe bakolaga nabo yavadda ku mulamwa ogwa Buganda yeekolera mulamwa gugwe ng'omuntu okutwala amataka g'abantu n'okubanga akyankalanya Obwakabaka n'obulombolombo nenno Obwakabaka. Kino no kitandise kitya? Njala bategeeza nti okuva Ssaabasajja Kabaka lwe yagenda mu Buwambe yamukulako ebikolobero bya mukolobo waako Charles Peter Mayiga Mulodokai yawamba Obwakabaka era mu buyinza bwewa ne Yoseri Tobasino mutanu wa Kalekizibwe yamuwa kwe kutandika okukyusanga abafuzi bafugana b'emmengo nga tabuziza ku Ssaabasajja Kabaka, kwe kutandika okuyisanga embalirira ya Buganda nga teyebuziza ku mukama we Ssaabasajja Kabaka. N'atuuka n'okuba nti asobola n'okugoba omukungu yenna Ssaabasajja gwe yawa obuyinza nga talina gwe yeebuuzizaako. Kino kitegeeza ki? Nti enkyukakyuka gye mwalaba emmengo mu byaliyo kuno kwonna kwali kuseetinga kulaba nti Mayiga asetinga ebintu bye nga bw'anaabitambuza. Ekisooka, njagala bawoninga nga sinakkirira wansi eno. Bw'omanyi nti oli mukungu wa Buganda, oli musajja Muganda akyali ne mpeke emera nga toyagala kufa, weewala ogenda emmengo mu bulango kulyayo ekintu. Bw'oba owulira tokolagana Mayiga mu nsonga za Buganda, mwewale. Bw'oba owulira ng'okyagala obulamu, mwewale ekintu kye bayita olukiiko lwa Buganda. Kubanga tukizudde abamasaza mangi bakiridde wasenkaaba olw'okuba nti badde bakolera Buganda. Tukizudde nti ab'omukiiko ababadde mu lukiiko lwa Buganda bakiika bakiridde wasenkaaba nga bawakanye kulya Charles Peter Mayiga wasaanya ne bafa. Tukizudde n'abala bangi balulira ku nsiko olw'okuba nti bawakanye okulembezwa Charles Peter Mayiga n'enkola y'emirimu. Emmengo wajjudde akatwa tewakyali mimbi mbajjonyola ng'obudde bukyali. Mukitegeere ng'obudde bugenze nti omuntu yenna adiringane Mayiga diringane kulwe. Olw'ensonga nti ebintu byonna byakola abikola nga mukama we tabimanyiiko kubanga baamugoba dda mu 2016. Kati nno ennamusa bw'eva ku nnyooge omwami ono ensobi gy'akola oba gye yakoze endala kwe kuddira n'abanga yeetabye mu kikolwa eky'okusaanyaawo embiri zonna eza Bassekabaka n'ekikolwa eky'okubba enjole za Bassekabaka zonna mu mbiri gye zaakola ki gye zaasiisira. Mujjukira nti waliwo Bassekabaka abagaana okuziikibwa oba bagaana okuwummuzibwa bo ne basigala mu mbiri zaabwe nga gye bali nga bagaana okukola ki okuziikibwa gye bali. Kiwanuuzibwa nti Bassekabaka bano baalina amaanyi ag'enjawulo era nakati nga bakyasobola okutuula ku mutwe gw'omuntu oba gw'omukongozzi ne balanya ensonga zange bwe zaagala zibeere. Olw'okuba nti omutamanya ng'amba Kaloli wasaanya ye enkola ye gy'amanyi yakalogo kalenzi ne bande baakola emirimu gino bo baasalawo Obuganda obusibaga n'okusibaga Abaganda bonna wepona okusibagiramu Ssaabasajja Kabaka okuba nti bakola emikolo gino. Badidde nga batambula ku buli lubiri lwonna olw'ennono nga babbayo ebisigalira ba Bassekabaka nga babitwalira omutamanya ng'amba Yoseri Tobasiro mutwani wa Kalekyezi wepone mutowe George akanda naho omwe gumuyita Salimu Sale nga beetaaga amaanyi agagenda obabeeza mu bukulembeze. Bano tebavudde okwo ne batandika okuteekawo abalangira n'abambejja ab'ensoole. Kati waliwo bali be nasooka obbagamba kansooke mbanyonyo ndyokenze ku balangira b'ensoole oba b'ekikwangala. Mu balangira n'abambejja banasooka obbagamba b'ensoole mujjukire nti Obuganda buzze buli ku nnono n'obulombolombo nga bulambula famire z'abalangira n'abambejja zonna nga bwe zirina okubeera. Ate n'akalombolombo ak'Abaganda nti kakulembera abalangira n'abambejja wepo ne Ssaabasajja Kabaka ali ku ntikko. Abalangira bano baberanga bakama oba ba boss bawo bonna abaakolanga emirimu mu Buganda. Ennaku zino ate abo abakola emirimu Buganda be beefudde nti babakama babalangira n'abambejja. Kitulazaawa? Kitulazaawa oto Buganda buli ku lusebe lw'enju banatera obufulumya buveeko obudda. Nja kusooka okubira abalangira n'abambejja omulango ogutakungula wabula omulango gubazuukusa nti nazzi kuno ng'abalangira temulagirwa. Nazzi kuno ng'abalangira musiima busiimi n'abambejja. N'ekikwasa ensonyi okuba nti abalangira n'abambejja mwesudde gwa naggamba mwemukidde bunyoro gy'obeera temulidda Buganda. Abaana bammwe muli babuulira kintu waliwo Buganda. Waliwo nnono n'obulombolombo era Obuganda n'abalangira baalina ettaka. Ng'ettaka mukimanyi bulungi nti abatangamanya ng'amba beesomye oddetwala olw'okuba nti balina emmundu ate nga beesomye okusanya Obuganda. Tekijja bagasa kuba nti mulwanira muba mulwanira obukulembeze n'okuvuma n'okuvuula Ssaabasajja Kabaka naye ng'omusajja mukimanyi nti musibe n'emmundu ezimuliko kumwe tewali alina mmundu ku mutwe nga yaliko emmundu ku mutwe.
ne musigala nga mucho jja ku luwonzi, ne musigala nga mwogera mafukuli gyobera nti lumonde gomwalima oba gomwasiga yagano kungulwa Ssaabasajja Kabaka yagano mukungula oba gye mukolera emirimu gyammwe kwezula ng'obudde bukyali. Mbulya gw'oyita naye nkubuulira empisa ze. Mutegedde bulungi nnyo ebiri Buganda, niyo omuntu ajja kubuuza ekibuuzo kimu ekyesimba nti gwe alima empindi ku mabega ga Ssaabasajja Kabaka oba amusuna ku luwonzi gw'okozewo okyo kujja kwogera ebigambo bugambo. Nze mukopi nvayo n'ennambula ensonga zino naye nzibabuulira, naye mmwe abalina obuyinza abalina ensibuko n'obuddo nti Obuganda buyimiridde ku ggwe mwe musirise kati bo abakopi bagenda kwogera ki? Namusoba bamusibe kitegeeza n'enkuyege ensibe. Namusoba bamusibe n'enswa nsibe. Kati nno namuzinda bwayingira mu kiswa kino kiba kitegeeza ekiswa kigenda kufuluka. Kitegeeza ki? Nti ekiswa kye bayita Buganda essaawa nakiyinza okufuluka singa temuvaayo kwekola ki kwerwanako kigenda kufuluka kitya? Ntandise bwe nti. Nti abalangira ab'ensowole oba omu ku balangira ab'ensowole ye David Wasajja. Onono ebyaddala mulangira n'esso wa Buganda omulangira owe Fort Potro otolo ekabaziika mu lubiri lw'Kabaziika. Kubanga kitaawe y'omu ku baali nfanfe ba omulengenzisa Edward Muteesa. Era gye baatambuliranga eyo nga basajja bakulu gye basinkaniranga abaagala abo oba bakabiyite baabwe gye batira ebyamba byabwe Wasajja n'azaalibwa. Olw'okuba nti Wasajja akulidde mu Buganda ate nga takulidde mu nti akulira ajja mukulu nga bombozi n'abeera mu Buganda ebyabaho byabibanyodde sigenda bibaddamu kwe kwefula omulangira wa Buganda. Olw'okuba nti Obuganda busembeza era sitiru twamusembeza oba bamusembeza n'atuuka mu lyo olulangira nakati mwakajjalidde okuba nti ate atunze ebintu bye yasangawo ne tulowooza bw'anaabitunda agenda kudda wa. Kubanga Wasajja ettaka lyo wakatunda lyokka mu Buganda n'ogenda n'ogula amaka mu Amerika n'ogula amaka mu Bungereza njala kubuuza lwaki otunda ekintu ekitali kikyo? Oba womanga nti otunda ki? Baga nti akatali kabbe amagula mu mulyango olugero bwe lutobero gobo olufumo akatali kabbe amachi sorry akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango ekivunulwa nti bwoba oli enkoko nga iyo nga tewabbye enzibe amagumba osula mu mulyango era bwobanga waguze ekyennyanja nga tewabbe kibbi bw'okiri amagumba osula mu mulyango nga n'ebyoyo osobola obbirika mu compound era agenda kubuuza waki tewaliweze compound njala kubuuza Wasajja bw'obanga oli mulangira wa Buganda ngero okimanyi nti by'otunda bibyo lwaki kiki ekikwalizo otunda ettaka lya Buganda eryo wajjajjaabo era kiki ekikwalizo otunda ebintu bya Buganda yumba mu Amerika ne Bungereza weŋŋambira nti akatali kabbe amagumba oli osula ki mu mulyango gwe lwaki bw'otunda ebintu by'olowooza nti bibyo ate osente zivamu ogenda zigula bintu bunaayira kiba kitegeeza nti ebintu by'otunda okimanyi si bibyo okwata mu byanguwa Obuganda bugenda okufuluka oba ekiswa kigenda okufuluka nga ggwe lwayabadda olina gy'olina gy'osobola okugenda n'ejjukira omusaayi gw'abajjajjaffe omusaayi gw'abassekabaka gwonna ogwayika okugaziya Obuganda n'okubeezaawo ettaka lino lyonna tolowooza nti tugenda kufa tugge gw'ogenda okinambuka otambuke otambule n'abazzukulu bo n'abaana bo kubanga osaanyiza Obuganda olw'ensonga ezoba ezo endala. Wasajja y'omu ku nsowole ze nagamba edda bwe kiba kisoboka genda e Bungereza nga bwe wasobola okugenda okuggyayo blueprint ey'ekyapa ky'olubiri lw'emmengo ng'ogenda kikwasa omutamanya ngamba yose otabasira mutanu wa kaleekyezi batwala olubiri kye kintu kye kimu kye nagamba nti genda mu Bungereza oyogere anaabo abakuwa ekyapa be bantu be bamu abalina endagabutonde ya Sir Edward Muteesa bakujjeko omusaayi bakukebera endagabutonde bwe befaanagana ya Sir Edward Muteesa nja kwetondera nze kyemmanyi tefaanagana Sir Edward Muteesa okusinziira ku likodi ze nnina y'ensonga lwaki okola effujjo lino lyonna okutunda Obwakabaka okutunda ebintu bya Kabaka n'okuba nti oli mulukwe olwagala okusaanyawo obulamu bwa muganda wo eyakusenza kubanga ajjukira abasinga obungi baali bakugobye nkiddamu abasinga obungi baali bakusenzezza luti nga kikere naye olw'okuba nti Ssaabasajja Kabaka musajja muwombeefu mugonvu ng'olujegere lugali kuba tugamba nti obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo obukalu bw'olujegere bwe bunafu bwalwo kati olw'okuba mwasanga Ssaabasajja Kabaka lunali muwera mutabi w'okubiri musajja mugonvu ate muwombeefu ebigambo alina bitono n'atwala ovunaanyizibwa okuyingiza naye ate omufuukidde kyambikwa wepo ne banno ensowole abantu bano wammanga
Waluwa mchara omumpembe eyeyita omumbeja nenga tesi mumbeja Sara Kagere ona manye chikachi bulungi nyo era nga nechitamu manyi ebyafayo ebyavira ko Sir Edward Muteso okufa okutuuko kisomo kono mbugwange lyabongereza ezimu ensonga zaava ku kisonga za mbuzalibwe olw'ensonga nti kitaawo w'omukyala Sara Kagere yakimanya nti Ssaabasajja Kabaka Sir Edward Muteso yatta ekyama ne maama wo naye ng'ate mu buzaalibwo tewali mwana wa Muteso kimanyi bulungi nnyo ekyava mu kitaawo n'awaba omusango mu kkooti mu High Court ya Uganda omusango ne gwongezebwayo mpaka Bungereza ekyanyiiza n'abakyala wa Bungereza ekyamuviirako n'okutandika okulagana ne gavumenti y'omumpembe Obote okusanya Obwakabaka ne Sir Edward Muteso ekyamuviira ng'okufa y'ensonga lwaki mbagamba nti omukyala ono Sara Kagere gwe muloza nti mumbeja ono si mumbeja y'omu ku nsibuko y'ebizibu byonna ebyolekedde Obuganda bukyanga Ssaabasajja Kabaka Ronald Mutebi akwata entebe atandika atya okufuuka ekizibu nga bwe mbaga nti obugonvu bw'olujegere bwe buwangazi bwalwo bwagee maanyi gaabo Ssaabasajja Kabaka Ronald Mutebi ow'okubiri yatula n'amanya nti obuvunaanyizibwa obw'okkumaakuma abaana abalangira n'abambejja ayinza obutabusobola bw'omu n'asalawo addire ku buyinza obumu obutono abukwasi ono gwe yalalooza nti mwannyina era nawandiika ebbaluwa namutayika n'agimukwasa era n'ategeeza Baganda be nti munne mpadde obuyinza obumu ku mwannyina z'ono Sara Kagere nga ye amanyi nti ono mwannyina ejja ddala naye omukyala ono omumpembe n'addira obuyinza obumu ku bwamuweebwa okukuŋŋaanya abaana baamugezesa Edward Muteso okapitalizing oba kye tuyita okusinziirako okutandika ate okujojobya abaana ab'entumbu za Muteso batya nga bwe mbagamba nti omwana omuwala asira na nnyina n'omwana omulenzi asira na kitaawe Sara Kagere olw'okuba nti yeyerowoosa okuba nti mumbejja wa Buganda ng'ate si mumbejja wa Buganda yaddira ennugu gy'alina olw'okuba nti akimanyi mwana sinzaalwa oba si wa ntumbwe ya Muteso ng'ate n'ebyafaayo biraga nti omukyala ono akimanyi nti obuvuyo nnyina bwe yakola mu Buganda ne kitaawe n'agifuula ennugu okukyunya Sir Edward Muteso olw'okuba nti baali baawukanya maama waabwe nti maama wa Mutebi yali mulala n'owe mulala kati n'addira obujja bwa nnyina n'abussa ku mwannyina eyamuwa obuyinza okumufugirako oba okumukuŋŋaanyizaako abaana ba Muteso Ssaabasajja Kabaka teyakola nsobi kubanga yamanya nti abaana bamwanyiza obutategera gye balina abaana n'abazzukulu kubanga Muteso yaleka abaana abawerako abaana bano baali bazadde baana bannaabwe ne baana bannaabwe ne bazaala abaana bannaabwe kati egyo n'emitendera kye tuyita generations gy'alina okuteekebwa mu kye tuyita profiling ne baprofiling namanya nti ono mwana wa Muteso omwana Muteso alina abazzukulu we bati alina abaana we bati ne babateeka mu profile ne bamanya naye essaawa zino omukyalo n'ekintu kyamulemu okukola kye yakola kiri bwe kiti kwe kutandika okwekobaana ne muganda we omuganda we Agnes n'abaluga n'abalamba okutandika okuliisa ne batandika okwekobaana okuliisa Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi akajiri nga bakola ebikolo ebyekko wepona okuswaza Obwakabaka mu kisookera ddala bano nno si balogo balwadde era batambuze okugenda kubasa Abaganda b'enjawulo okuba nti basiraanya mwannyinaabwe n'okusiraanya Obuganda tebakubye okwo ne batunda ettaka lya Buganda lyonna oddimalako nga bakozesa empapula za Buganda eziriko Obwakabaka bwa Buganda nga ne mukama waabwe kubanga abantu bonna mu Buganda oba oli mumbejo oba oli mumbejo oba oli mulago oba oli mukopi Ssaabasajja Kabaka ye wokunti kwe mukama waffe ffenna wetugenderako omukyalo ono ne banne ne batandika okutunda ettaka lya Buganda oddimalawo lyonna nga bagoba bantu ku mataka ensobi endala gye yakola nti ffe mu Buganda ng'Abaganda abamanyi Oluganda tugamba nti omwana guwezaalidde si yakusalirawo abaana bali mu lujja babo basibabo era omwana toyina koyo nya woyimirira kutandika gamba nti ono omwana si wa kitange kubanga Sara Kagere bw'otandika okuba nti watandika okususula mu baana ba Muteso nga gw'okozesa obujja efutibiz n'obutayagaliza okuba nti abantu ambu watandika okusindikiriza baali benkana mukko okusinga ggwe wano merongoto bula kyula yali ekolo emitwe gy'abantu b'osinga okuwona nagyali gikola wano baali baasoma 2 baali blessed 3 balina mu famire abantu bali zembolinga bafaanagana gwe toyina gw'ofaanagana wefaana wekka ekyokusatu
gweke nyini oyimirira otya omukazi ng'okimanyi nti kitabo batagendera omwana si wange todala kusoga nti omwana si wange n'otandika okusosodamu abalangira nti oyo mwana si wa Mutesa njera kubuuza wali ogenda ne kitabo gye yagenda ng'okwanira afuna abakazi azaale oba waliyo muzaali omuleba gye bazaaliranga abaana abo n'otukoga nti ono omumbejja si wa Mutesa njera kubuulira maama wange kitabo yagenda ng'okwana gwewalinga yo ng'agenza okwana tewalinga yo so akakajanja akakumusa agula kamugwanya kawumuzeeko olw'ensonga nawe gw'omu ku nsobole kubanga nkubuulira isitole oyo na gye nvudde nti mulekeraho okutugomya Ssaabasajja Kabaka mulekeraho kuswaza Obuganda Ssaabasajja Kabaka singa yavaawo dda nera okuba nti Katonda yamutonda akyamukumya okubeerawo y'ensonga lwaki akyaliwo musombya amalogo mulozo omusajja mulozo Obuganda in fact sente zonna zimuguze mataka abasinga obungi muzikoze mbyawongo nga mwagala okulemesa Ronald Mutebi wookubiri okubeera ng'ali ku nnamulondo kuno ne mutigomia embiri zonna okutuuka okwalagogolo zisula ku ttaka nga mukimunoonya kusula Bwakabaka obaka wakyogera lunye n'ogamba nti oyo Mutebi mulaba nti singa mbadde siri mukazi nze nandibadde Kabaka wa Buganda in fact nze Kabaka wa Buganda wakyogera era nawe neweegatta ku mumpembe Kalu Charles Pinano ogamba nti Obwakabaka wa Buganda obuwadde emyaka 10 bujja kusaanawo kubanga gwe tosobola kuleka Ronald kubanga afuga mwannyoko kati nebuuza mu kriteria ki moyinza okusinzira okutandika okugera ebigambo bino sala kagere tolina w'osobola kuyimirira naye ebigambo bino nga tubyogera nawe sala kagere oli nsole kole kikula kye kimu ku sede z'otunze mu ttaka lya kita eri mu ttaka ly'omukuzawo Sir Edward Mutesa oli nyoge ende Bungereza kubanga Museveni ajja kufunira visa kuba imukama awo mugende nono omumpembe David Wasajja mugende Bungereza ewa Queen gye mwajja blueprint y'olubiri nga mugende oddotonda nono muganda wa Musara nono muganda wa Agnes naba luganda abalamba mugende mukole endaga butonde bwe muzuliwa nga muli bana ba Mutesa nze kola program zino ja zimiriza ira ja betondira niba kibasi kicho mu muzempo mu mpuza mwe mu muzenga labiza mwe ebintu bya Buganda byesonywe era mwesonywa balangira naba mbe jomba marake emirembe kubanga mwe muleso obuzibu omukyala Sara Kagere era yo omukyala yo muyalagira ani azikibwa mukasubi mukasubi ba masirege kasubi na ewa enabula puza mwana muwala kubanga I lost respect erigwe otandika otya okuyimira n'ogamba nti kubanga jukira mu buwangwa bwa Buganda wadde siri mulangi oba siri mumbejja kuba omulangira abeera omusajja nkimanyi lunye nti abaana abalenzi babalangira bebasalawo ensonga zonna oba basalawo egoye ku nsonga otandika otya okuyimirira mu lukiiko olw'abantu abakusinga emyaka n'okutegeera n'ogamba nti ono omulangira agenda kuziikibwa wano ontagenda kuziikibwa wano ekyo nno okujjako ng'abalangira mwenna n'abambejja babaweta teri mwana obanna eyayita naalinnya ateekeddwa kuyisa tteeka ng'abalangira temaze kukkiriziganya wadde olukiiko lwa bannaalinnya Charles Mayiga yaluggyawo ng'akimanyi nti ayagala kukola bivu migozo bano gino nabana abayaaye ensonga gye muyina okusooka okutuulako teri Sara Kagere Agnes n'abaluga n'abalamba akkirizibwa kusalirawo omulangira kyaziikibwa mu kasubi ani ataziikibwa mu kasubi tugenza okumaliriza ebintu bino ng'abalangira bangi nnyo baziikiddwa mu masaŋŋanzira bwe ŋŋamba masaŋŋanzira gwenza okoza nti oba mu junction no omulangira yenna bataziikiddwa ku kijja ky'abajjajjaabe waziikibwe bukojja sitiru aba ali mu masaŋŋanzira tukimanyi lune nti omwana yenna azaalibwa abeera wa musajja era aziikibwa wa musajja okujjako nga waliwo entaanya ettamenvu kati gwenno Sara Kagere n'omukyalo n'abalamba wepone Charles Peter Mayiga Kalooli mujja wa amaanyi agatandika okugamba nti mwe muyina obuyinza omulangira aziikibwa mu kasubi n'ataziikibwa mu kasubi era tugenza okukigubira nti abalangira basinga obungi bali masaŋŋanzira gye baziikibwa kubanga mwe mulina amaanyi agammwe nenebuuza mukoweki mu musinziira ogamba nti ono omulangira aziikibwa wano ontagenda kuziikibwa wano kati abalangira no mbagamba nti muve mukwekubya lubaale atali wammwe mwekubya nnyo lubaale wa kopi ngate mwina lubaale w'abalangira bw'aba lubaale w'abalangira abalemye okusamirira then mwesonyiwe lubaale w'abakopi kubanga waffe ate mukambwe nnyo nkiddamu abalangira bwe mba mwalimu okusootinga issues ez'okuba nti n'ebifo gye mulina okuziikibwa amataka gatundiddwa one tebakyabakkiriza kuziikibwayo two tebakyabaliko organizinga three naye mukyeyita balangira kiba kitegeeza ekitiibwa mwafuna kyabwera temukyema kimuli
Chitegeza achi. Lubale waba rangira naba mbeja waba mbeja kusamirida. Temuetaba mazina ganchi magaba gwa lubale waba kopi. Temuja musobora. Gyesa mutani koku imi na mugambe inti nedda. Nki omuntu oba waluyo gundi. Nge vitobiso maina kuzikuwa muka suwi. Agende kasuwi. Omulangira banga abamu famile gundi nga ina kuzikibwa mu lubiri gundi agenda zikibweyo teri ayina buyinza kuyimiriza mulangira ina kuzikibwa mu lubiri abaina kuzikibwa nga batamatama nyangamba befulandi basinga okumanya kati gwe mama Sara Kagere bwolifa bagenda kuzikawa tanali bagenda kuzikawa nawo ogenda kubanga ono Fredi Bantaliza eyazikidwa mu dini H Protestant nga atabadde mu Islam kubanga ko olunaku tulebanga kitawadde okukimwa mulambo nga gati omulambo gwange eddambe ddene liriswala nga tetumanyi wagira bagenda dizika. Katuno yesawa, ebintu bino bikome. Awono sigenda kuluwawo, kangende ko point endala. Kangende ko point endala. Which ewedde, nali wano nemba gamba, tengenda kudda, naba mukubala kubambeja abe nsowole, obaba mbeja abe chimpatida, Kalori Charles Peter Mayiga wasanya balese. Ne grupu ya ibakole mirimu jino, mchimpo wozenga mwete mumanyi. Olwaleero ngenda babulirayo omukyala eyayita omumbejja omu ali mu kukyankalanya empewo z'Abaganda bonna naddala ezo abalangira n'abambejja. Naye nga sinnatuuka eyo njala kusooka kubategeeza nti abantu bano bemula ku mikutu nga batambula okugenda mu nsozi bagenda mu mbuga ezimu nga beefuna nti bagenze kulambula. Kino tebakikola nti baba bagenze kulambula. Njala tegeeza Obuganda nti omwami gwe mulaba essaawa zino eyo gwe bateeka minisita w'ebyobuwangwa Chukwale mare, Kalori Charles Peter Mayiga kenyini gwe yore ndira. Ntikati ya kulira ya muja mubietaka na muza mubiobu wangwa. Ono mwami yomu aina ekigende dirwa. Oba alimu kutekebwa tekebwa. Okufuka katikiru wa Buganda omuja. Nchidam. Omwami ono, Kiwalabye mare gwe mulaba. Alinambu enteka teka na mutaika eyo kufuka katikiru wa Buganda omuja. Mukufuka katikiru wa Buganda omuja, bana basajja batamanya ngambo okuleta Mayiga kumufuka katikiru wa Buganda. Baita migozo ba mnono mingi, okujepo za Buganda zisirwaza, okumutu somule etawo. Mujukira na bagamba kwa unakulumu, inti waluwo olumbe olwali esalama. Omu omulangira na rosebwa kubaseka baka na mugamba. Inti omu sajoyo, wasanya Kalori Peter Mayiga, temugezane mukizo ufuka katikiru wa Buganda. Walifukira katikiru wa Buganda. Obuganda buliba mukulibwe busanyewo era omulangira nazukuka ngategedde agendo zuka mulumbenga Mayiga wali era yekanga nnyo na ye omulangira ono mukiroto kyalimu ne baseka bakakiba mulosa wala ikituukiridde twandi bade tuli wano kuherereja nga bataliko jitupangisa obaje tubeera ebiroto bituukirira te bituukiridde bituukirira bitya tutandise nazi kuno nga bakatikkire bakola buli kisana okubeza Obwakabaka n'okusavinga bakabaka mabawe abalangira. Ono Mayiga ate yafuuka kabaka w'abalangira. Mayiga akozesa abalangira emirimu egy'ensonyi okutuuka batabuza kyalina okugaba mazzi ku mikolo. Mwana b'emikolo gwabadde Colbert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenze okukyalako ku mbuga ya Buganda. Abalangira abamu ab'omuntu mbweza abassekabaka abaafukako Obuganda bali mbulange mmengo batambuza empapula eza bicupuliwe okutunda amataka. Bali mbulange mmengo bebatambuza soda ku mikolo ejjo kusavinga bakupya bazze mbulange na atukano babuzo wai olinga tomuwadde bali obasavinze dukuvaddingo omulangira itibwo omulangira omukopya akuwobu akuwe biragiro mbwa kabaka bwa Buganda dada mbulange mmengo ngatoli mulyo lulangira toga nti obo ova mulangira gundi kinono kiswaza kitulazawa kitulaza nti Obuganda buwambe kati bubango oli mulangira oyinolo losubukamu obalwa Daudi Chwa obalwa Amwanga obalwa Mutesa ngoli mbulange mmengo bacha kutambulise empapuleze bichupule okusayininga ettaka okupunte ettaka okugaba kya isoda n'emigati kunyimbe obaku mikolo gya Buganda muwedde mu valyo kituzawa mujja tuko kwato busimo mugende mulime nenga nechi bali misa temukimanyi one baba sibaga baba sibaga temanyi. Mujukira nazo kuba nazikuno ng'omulangira talogebwa. Ng'omulangira muvule tebaguweta. Omulangira ndaji tekubwako bulimbazi. Kati abalangira bafuuka basajja mipapaali. Basajja biwempe. Mulangira kigo baloga. Mulangira kigo balagira okuwacha okutambuza soda ku mikolo. Nga nakuwe biwuyu akuwa kuwe biragiro bino musajja mukopi. Nkiddamu abalangira tebalogwanga abambejja tebalogwanga. Ngero omulangira bakuyita ndagito wetwa omulangira bakuyitanga muvule to kubwako mbazi mama abalangira bali balaga okutuka bana baliyo abatandisoga bachayi ku mikolo
sijja kulwao tugenze mbaso ngera banyu mizembo zeno sagara eba kwasennaku njara muulirize bulungi nyo tugende mpola mpola ka speed ronda demo katono nyo sagara batwala nyo embiri nyingi nyo ezigenze bibwamu enjoleza abasekabaka neziwebwa omumpembe yose utabaisula mutanu wakarekezo kweremera okweremeza mboyenza mujukire nabagamba teri mukulembeze yenna atagenda mu masabo abata manyi sabo temuliita nti sabo kye kintu ekisinga obikuuma ku nsi kuno nja kiddambwe ngabo omanyi nti nekkanisa obekerezia mosabira mu Luganda lutuufu nalyo baliita sabiro kiddamu ekerezia ekkanisa oba omuzikiti mu Luganda lutuufu nalyo baliita ki baliita sabiro lwakuba nti neryaffe nemuliite sabo lwokuba nti lyaki lyasubi mumpulya bulungi era bw'ogenda omuntu okunoonyereza obulombo olombolo nnono wakati w'essabo n'ekkerezebwa ne chaaki ojja kulanga teryawukana nnyo byawukana mu kitono nnyo naye kati ffe abamanyi ku bintu bino tukimanyi nti omuddugavu yenna gye buva ne gye bulaga olina obuwanga bwo n'ennono n'emwa bwerabira mumukubwerabira abaganda basinga obungi mwava kunono zammwe ne mutandika okwolowooza nti mukyali ba mugaso ng'ate omugaso mugulina kati munnange luba luli awo omutamanya ngamba wasanya kalo Charles Peter Mayiga aina tiimu y'abantu beyatandika okuleeta mu Buganda mbanyonyodde abafere abalangira n'abambejja ab'ensoole abadde omu Buganda kati waliwo abalala abaleeteddwa nga Mayiga ne mukamaawe Yosef Tabaisula mutanu wakarekezi bazimba dynasty yabwe within Buganda banonno bavudde mabegalunye nga bajja bakola emirimu gino nga bakyankalanya empewo za Buganda kunonno kwekuli eyeyita Kabona Jumba oyo mmanyi bulungi nnyo ne mukyala we kulannama kuno kwekuli mukandoli Silvia eyeyita Mama Fino ba Silvia Namutebi kunonno kwekuli Kiwalabye Male kwekuli David Wasajja Sara Kagere Agnes Nabaruga John Katende Wepo no Mumbeja eyeyita Bwanga ononno ngai musawa wa Museveni owekimpatira obyo buwangwa kati njara batwala omu ku bantu abali mukobane eyo kwagala okusanyawo embiri zona ezabasekabaka ezigende zibibwamu enjole zabasekabaka abataazikibwa nga webali mu mbiri zaabwe ntandise bwenti buli lw'olaba omuntu yenna ng'atandise okweyisa n'okweriranya embiri zabasekabaka wepo n'ensozi manya ina kyagoberera wasanya ono katikiro Charles Peter Mayiga eyita katikiro katikiro wa Museveni atali wa Mbengo yatandika okunoonya obukulembeze okubeera katikiro wa Buganda ayise mbintu bingi yagenda mbasaba Baganda abenkanikamu n'agenda Tanzania n'agenda ku buli kimu ekyetaagisa anze okuba ya saddaaka kyosaagala balimba okutuuka watuuse onone emirimu gyaji emisana mulala akola mirimu n'ekiro aba anoonya buyinza era bulemereko agenze ku buli lusozi lwa Buganda lwonna olusinga obungi era ezimu atuli ne mu ntebe zatalina tula mu ng'anoonya obuyinza mubakoze enkwesesezi okubba enjole z'abasekabaka ne bazikwasa yose mutabaisirwa mutabano wakale kino bafuna ssente empya n'enkadde kati mu lukwesi kwesi oluliwo essaawa zino olw'okutwala embiri ezimu n'ettaka lyazo n'okukyankalanya empewo ezibadde zisigaddewo entono omumpembe kalo Charles Peter Mayiga Kiwalabye Male ne banne batandise okukola enteekateeka ez'okutandika okusanyawo embiri n'ennyumba enkadde zibadde mu mbiri zino nga bazizimbawo ennyumba ezaabwe ezaagadibe ngalye ng'embwetunda omuzigo nti bwe gunaadiba n'agulya nga bakozesa ebyawongo ebitakkirizibwa mu Bwakabaka bwa Buganda ekisooka njala bategeeza bantu mmwe buli lubiri mugendamu okukyankalanya mugenda sisanga ng'empewo zaabwe zaasenguse dda kubanga zibalaba kyekisooka ekyokubiri ne basakabaka bennyini basenguka dda era babalabiri kimukola ennyumba zikasanga muzimenye muzimba wendala naye ennyumba zimuzimba muteekamu ebyawongo ebitakkirizibwa mu Bwakabaka na mu mpewo njala bagambe kigambo kimu bw'oba ogobanga musajja munno olekanga mwezi n'akuzza ebyawongo bimuteeka mu mbiri ezo bijja badde bitidde bukumwe bijja kuddira mbana wamwe n'abazzukulu bitya Charles Peter Mayiga Kiwalabye Male twakulabyeko Kiwalabye Male ng'olina olusozi mwofubutuka kigambibwa nti ne ku ntebe okuwatuddeko entebe y'abasekabaka watuddeko nga naawe oli mu lukwesese olw'okufulanti oyagala bwakatikkiro wa Buganda era ebifaananyi byafulumye ku social media mutambula ekiro ne mukola emikosobano ne mutandika okukyankalanya empewo za Buganda nga muzimba ennyumba ezitakkirizibwa mu mateeka ga Buganda naddala ag'ennono
Chinono muta nsokule tavara angida awa kire imingo kubanti ba munda za basa kabaka awa umura. Nga muko lensobi okubanti muta nsokute kabanti bagendo kunonyo za kutaka. Okunonyo za mpo za Buganda za sigara. Wawo ziri muta nkozi chankaranya. Muta ambuna na basawa wechimpatira. Abasawa wechimpatira. Okuwa mbitundu nge masaka Tanzania nilakai. Okubanti bagenda chankaranya mpeo zino. Nengo mchalo ono asinga okuwera owe tabu esawa zino. Bamu ita na Mutebi Mariam. Oba yeye ita Nasuna Mariam omufere. Onono nga akula gana wamu ne mama Fina. Gwetu ita mukando ni Sylvia. Muma ni Sylvia mukando ni akuli dani. Akuli ayo selu tabaisuwa mutabani waka rechezi. Mubade muno onyo mchalo ono mumbe jasu soku bati mufere. Nga yeye imbisi mpeo za Buganda o mchalo afanda bwati. Yoyo. Oyo kati ye mchara aliwe sawa zino. Karoli Charles Peter Mayiga gwakozesa. Okugenda mu mbiri ezenjawulo nga bazimbamu ennyumba ezita kwatagana bulombolombo na nono nga bateekamu ebitega amayembe. N'ebikwanso okusibaga Obwakabaka weppono okwagala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka nga bakola emikolo ekitagenda ku mateeka. Gabu jaje wafu Obwakabaka. Mulubiri nolumuza njirako. Kasoke mbabuli le chintu chino. Olubiri lwa Ssekabaka Nakibinge e Kongoji. Lumuza njiramu. Mwagenzo kuja mulubiri no. Nga kenyini njini lubiri no. Ye wogoma kebali nga wamanyi mugenda kuja. Kubanga ke mwazula. Nti waliwo omuntu omu eyajja mulubiri yono. Mugumu watu subira tagenda kujamu. Na webwa ebisubizo era na abikiriza mweke njiribwe mwachimanya kune mwaga mwino kujo kuchankara nyo lubiri duno era ne mwachitani kina umbagira o mwasanga lubiri duno nga bali mukola mu emikolo ejenja ulo ne musisira o ne emikolo jeneja alijikole dua ne mwajichankara nya nga mwine chigende doche mwategi nchi waluo mtu wa muku wabo hapa subiro kubanti ba mwaga somo Uganda eyajja mu lubiri duno okubanti awe busubizo nokuwe bwamanya agenja ulo mune musala omujje mukyankalanye mikolo era mwachikula mwachisa mwajikyankalanya na ye mukole kyekyo tete mwamanya ndi nanyi lubiri runo Ssekabaka Nakibinge e Kongoji yali abategerere mugenda kujja ne ye ogoma na avaawo muzimbye nyumba ngo mukyalo no Mariam oba yeita na Mutebi Mariam stroke na Suna Mariam omufere eyeita nti mumbejja ngo mbuza omuntu bamwava tasobola gokuwolira. Simu nyuwa mindi ya sura mpere elwe. Omuchalo nono yatambuluwako ebizibyo na ebya kutandika kusibaga embirizo neza Ssekabaka. N'okubanti bakolamu emitego n'emitaalu ejo kusibaga Obwakabaka. Nga bakuyambiwo Charles Peter Mayiga. Mama Fina eita mukando ni Sylvia. Obanda Mutebi nga bakole wakati w'ebiragiro bya Yosefu tubasira mutano wa Kalechezi. Mujukire muntambi biri babega zina kuna bagamba ati mwegendereze nnyo buli bwe mufuna ekizibu nti mulubiri gundi walugudde ye ekizibu mba nabaga musoke muleko genda yo mpaka nga bamaze okwambula olubiro obanga bajjeyo bya wongo kubanga bana abantu badda ne bya wongo biyitirivu nnyo okubanti babiteeka mu mbiri zino e wiki nga satu ebabega nabazanyira akatambi ka abakyala n'abasajja abakyala bali basatu n'abasajja bana abagenda ku lubiri olumu emisana tuku ogendo dusera bakwatibwa batuuze ne bakuba mizibu era polisi yabatwala naye abantu abo baba bandali wadde nako bbiri ne batekwa kubanga bali ba state agency abakulu ba Charles Peter Mayiga ne yose tabasula mtamana wakariji era ogendo okukola ekikolwa kye kimu okusera Obuganda emisana n'okusera olubiri okukyankala nyempewo za Buganda. Kati mulubiri domugendo kyankanya olwo Kongo je kino no musiwa nsano kumazi. Era mbalabula mukyala Mariam Namutebi stroke na Suna Mariam ebikulu ibintu byokula twali tulebya abalene emirembe engalo ababikoze abantu bangi nya bakoze obukulu bunyo okutuka ebali gine emyaka jo wandi badde nga wafumbirwa dda kubanga tocha agenda na munsonga wandi badde wafumbirwa dda olimako sisidde so si mukufuwa mindi na kwe kuba bizigo jo binanti gogo gendo singo mugenzi Michael Jackson okunyirira ku nsi kuno wandi badde wafumbirwa dda nga bino mitocha abisobola kubanga empeo za Buganda eno eno kino kimuza nyira ko buno Bwakabaka so si ntumuza nyira ku muntu individu nga mugani muza nyira ku Lumbuye Obwakabaka bulina emisambo eje myaka 13 gwe mukyala Mariam ngabo ofanda bwato ngabo ofanda wa ne kizigo kyo ngabo ofanda ne kizigo kyo wana
Oline miaka chitono nyene miaka na mwetano. Chitono nyene miaka na mwetano. Obwakabaka mazeo miaka. Enkumi ne enkumi. Tolina chosobola kukola ku Bwakabaka na mpeu za Buganda. Nchidamu. Tolina chosobola kukola ku mpeu za Buganda. Wadenakamu. Bino mala bisera. Mumiaka jujino wandiba doli mudio tudo fumba. Na ye okusipa state agents okuchanga na nyempeu za Buganda. Tolina choja kusobola kukola. Katigowa ita mumbeja. Neteli mumbeja ina skinny ngeno. Tali yo. Nemfana na yo. Oyo tali yo. Bwato tali yo. Gwenonye zambambeja ba Buganda wamu wakufana. Tali mwakufana. Kala yo tali yo. Kupate beku babizigo. Bali kuoli jino. Kati mweneje muve Tanzania na muja nga muzi ungira Mboganda. Nga mulo za muli Baganda. Gwevayo gero mutuma mwosifuka. Ogwa bambeja. Teguli yo. Ngenze maso. Kati. Mugeze zako okuja Ssaabasajja Kabaka mungiri yesoboka. Nemule mwa. Kwa mchimati Ssaabasajja Kabaka. Mwenda mtabu yoku bili mulongo. Jemwa genze nga muzungira nga bataliko byakola baba wadama gezi mugende mumugama yanja ero mulongo mukoleremu emikoro ejo kusaddaka musobola okusindika abalongo basanyeo owo kusaddaka Ssaabasajja Kabaka onali mwele moto owo kubiri olokuba mwalemeddwa mujukire omumpembe Kiwalabye mare buli lubiri lwagenda mu waitawe ennaku mpawe kaaga ne lukyankalanyizibwa. Era omumpe mbono yagenza okuva mbulira Ssekabaka na Kibinge Kongo je. Era naluno ekyankalanyizibwa. Kubakati bw'olaba sitani atandika okutuma ng'omanya ye kenyini sitani amaanyi gamuwedde. Kati w'otumira sitani junior nga senior alemeddwa kati gwe senior tojja kusobola. Wamaze okuva mbulira Ssekabaka Kongo je na Kibinge ne mutandika okukola emikolo gye mwagenze na basawula nti mukole omukolo guno wammanga njagala mumpulirize bulungi nnyo wano wendaga. Mwagenze mumugama yanja. Mumatumbi gechiro ne mukolo omukolo ogokusaddaka ente mumugama yanja ne mujiwamu omusayi. Mujukire omugama yanja tebagusalira. Tebaguyiwa musayi ekyo mwakoze kikola kikyamu nnyo. Era mwandigenze ne mbanja sente zammwe ez'omulubaale eyabalagidde okukola ekikolwa kino. Mwakikoze nga mwine ekigendwa ekisaddaka omusayi guno guyiike. Mumuga guno oba munyanje eno mayanja omulongo ngate mukimanyi ne Ssaabasajja Kabaka mulongo nga mwagala kusindika abalongo bono bagende basanya Ssaabasajja Kabaka bamusadda kimukimanyi bulungi nnyo na ye Ronald mwenda mutabi wokubiri eyamuteekawo yamuwangawo nga nimpoza abajajezi kyamo kuuma bino byona mukola byabwerere era obubaka abufuna mwe mwandi badde mutegedde abantu bategedde mwasadda sente ne mujiwa muno muwo musayi mu mayanja. Chinono chimenya mateka agobu wanga nenono. Chemba gambia timuandi kule chintu okulumi ya gundi. No uzi kango yambi muyambe kiliza. Ebi kula mimukura. Bikontana na mpeo. Mujukire mpeo waziba za huza. Muzigo. Zidiza kone jike gusena. Nchidam. Mpeo waziba zizo muzigo. Zidiza kone jike gusena. Mumugutoza angalo. Zempo waziba ziza. Mweche mwaga do kuonona. Zidiza wano kone jiko. Egendo gusena. Chiba chitegeza. Egenda kusena munji nyoku kuwaretira. Charles Peter Mayiga Wasanya Karoli. Kiwalabye Mare. David Wasajja. Sara Kagere. Agnes Nabaloga. Erikola emukola. Mulinga abayambo Buganda okuzukuka. Na yemba gambi enti. Erikola byempeo za Buganda. Tezebase. Musigo muzigo mubiwundu. Nemba gamye nti empobe zinaba zizo omuzigo. Zijja kudizako ne jiko egusena. Ekinaba kituuse ffe temutubuliranga. Ekinaba kituuse tekikola ki? Ekinaba kituuse ffe temutubuliranga kubanga tubabuulidde ebintu ebisinga obungi mugaanyo bitegeera. Kati nawo nsimbudde ngenze ku nsonga endala. Ensonga endala. Ebyafaayo ebyembiri ezimu temubimanyi mugenda muzunga. Ebyafaayo bisoma bwe biti. Nti buli muntu yenna azungira mu lubiri lwatamanyi nga mugenda duziba mugenda sanga obuwonvu n'obuge mutajja kusobola kumalako obutya. Olubiri lwomwagenzemu olwa Ssekabaka na Kibinge owe Kongoji. Olubiri olwo tulizimbibwa balangira na bambejja. Era muddeyo munonoze mu bulombolombo n'ennono. Agenda okukola ensobi okuzimba olubiri lwo. Wandikomekerezwa ngo osaddakiddwa. 1.
Sekabaka na chibingi byafayo bino nozebwa anti olubirirwa teruzimbibwa kabaka yenna era teruzimbibwa mulangira yenna teruzimbibwa mombeja. Olubiri lwa Sekabaka oba Sekabaka oyo olubirirwe akiriza abantu ba bulijjo oba bakopye luzimba. Kino kye mukola mugenda muzungira ku mbiri embiri ezimu tezizimbibwa balangira na bwambeja era tezizimbibwa kabaka. Bassekabaka bennyini basiima bantu kye bagenda okuzimba embiri zino era ne bayita abantu babwe ne bajja nga basiige ne bajja bazimba embiri zino. Kye mwakoze okujja okuzimba olubiri lino mwabeyita abalangira n'abambejja kye mbagambye nti mugenda okukola ebikolwa bino ne mugenda kuyamba Buganda. Omuzigo gwe musiiga mugusiiga empewo muzigongobazi gwandiddirako ejjiiko era mwandifuna ebizibu mutagenda kusobola kukola ki kumanejinga. Ekyo nakyo njagala mukitegeere nti embiri ezimu tezizimbibwa balangira n'abambejja na bakabaka. Zizimbibwa bantu Bassekabaka bennyini babeerondedde okubasiiga okujja okuzimba embiri ezo n'okukoleramu emikolo. Mumpulidde bulungi? Ngenze maaso. Olunaku lwe mutandika okukola ebikolo bino eby'okusibaga empewo za Buganda n'okusibaga embiri zonna n'okuzisaanyaawo. Wabamu nakuvaawo omukungu omwemmengo n'ajja n'akola ebikolwa ebyefaananyiza okuba nti naye asaba buyinza. Era bino birabiddwako abakungu bangi abayingidde mu Bwakabaka bwa Buganda nga batandise okukola ebintu bino. Kino nno tekijja bbaleka nga mwe mulowooza. Mujjukire nti Obwakabaka butambulya musaayi, Obwakabaka butandiki, Obwakabaka butambulya musaayi, Obwakabaka butambulya kunnono n'obulombolombo. Gwe ne bonesiba mu Buganda oga nti oli mumbejja, oli mulangira nti oli mumbejja, oba okootakoota mugaalo monde. Kino ekikolwa kye mwakoze okusaddaakira ente mu ssezibwa e Bugembegembe ng'omumpembe Kiwalabye Male amaze okuvaayo okukola emikolo gye yakoze ke kamu ku bulombolombo bulaga nti mulina enteekateeka munnamutaayiga erumya oba okutuusa obuvune ku Ssaabasajja Kabaka naye kino mukola kimukola kya bujoozi nnyo era temujja kusobola kumalako nakyo. Omukyalo ono omumbejja eyayita omumbejja Mariam Nassuna oba Namutebi Nassuna ono nno akolagana omumpembe gwemuyita Mamafina oba gwemuyita Sylvia Mukandoni okuba nti akola mu kkobanero erimu nga bakolagana yoweri Kaguta Museveni Rutabayisirwa wepo nga balina enteekateeka ez'okusanya empewo za Buganda y'ensonga lwaki Mayiga kimwanguira nnyo okukolagana ne ba state agent abavudde mu gavumenti ya President Museveni nga nono omukyala kwali. Lwe nadda ngenda baleta abalangira bamu abapaatiike abatali bazaale mu Buganda abateekeddwa ku Charles Peter Mayiga kubanga ayagala teeka Obwakabaka obubwe mu Buganda. Era omumpembe Charles Peter Mayiga ali mu nteekateeka ez'akakiiko akamu akayinza okutandika okutwala ettaka lya Buganda disaanyaawo nga baliwo abagwira basetulingeko kubanga kubagwira mu Buganda. Mumpulidde bulungi? Tukyagenda maaso. Buno obubaka njagala bugende eri abalangira n'abambejja. Oba oli waka, oba toli waka, oboli kumayanja, oboli kumawanga, watoli kumawanga. Njera kusaba n'obuwombeefu. Siragidde wabula nsaba n'obuwombeefu. Enteekateeka namutaayika. Eteekateeka n'okusanya Obwakabaka. Nga mutu namulaba weri. Naye mwesuludde gwa nagamba ne muwemukire bunyoro ng'abatalidde Buganda. Mukimanyi bulungi nnyo ebiri emmengo tebiwoomya ddigobe. Naye mwetuddeko. Mukimanyi bulungi nnyo nti obulombolombo n'ennono busaanyizibwawo mwetuddeko. Mukimanyi bulungi nnyo nti mission ey'okusaanyaawo Uganda n'Obuganda weri mwetuddeko. Abamu mwasoma muli balooya muli bannamateeka mwetuddeko. Mukimanyi bulungi nnyo nti Obwakabaka buli mu matigga ng'ate mmwe Bwakabaka era musirise. Kye kimu n'abambejja. Njagala basaba mufune olusirika lumu olw'ensonga olugendo okumala eggobi mu kibya.
Lutia. Ettaka lye batwala siri abakopi. Batwali abalangira n'abambejja. Ettaka balitwala basinzira mu kitongole ekyammwe kyennyini eky'Obwakabaka ekya Buganda Land Board. Nga n'abalitwala we wali mu bamanye. Netevayo wadde omuntu omulema bwati oba omulangira omu mulema oba omubejja omulema agenda okuwabira Mayiga ne Kiwalabye Maliko misango gye bakoze. Oliyo omumbejja ovuma Ssaabasajja Kabaka. Na yengo okimanyi Mayiga ayina ebyobugagga ebiri ku ssente z'abajjajjammwe ettaka lyatunze. Olyeyo omulangira ng'ovuma Ssaabasajja Kabaka ninga mukimanyi nti abasajja batunze ettaka mu Buganda bakozesa ebyapa ebya gavumenti yabaddiza okumala obwebugagga bya Buganda nga bazimbye amasomero bazimbye ziwoteri bazimbye ku ttaka lyammwe era muvumba Ssaabasajja Kabaka. Mukimanyi bulungi nnyo musajja musibe mumukozewo kya batali basibe bwe nkibabuuza. Mukimanyi bulungi nnyo nti akasubi kaatundibwa oba Nabulagala yatundibwa era muli omusirise. Mukimanyi bulungi nti olubiri lw'abajjajjammwe lulwa atundibwa era musirise. Embiri zonna zisinga mu Buganda zonna zisirise. Naye muli omutunula. Mugende kugombole kasangati. Kigenda bagwako embiri ku mutwe bamuga nti lumbu yalimba. Njala basindika. Mukyokulabireko mugende gombola kasangati. Kusaza wenyini wabadde wakolera emikolo ku kisaawe. Bazimbawo kalina zigali kwoleka nozi bazimbawo zimmolo. Ettaka eryo lyatundibwa mutamanya ng'amba Charles Peter Mayiga Kiwalabye Male ne Buganda Land Board yonna. Era nga n'omwali tunda kali mukolera ku business gobayita Mutasa Kafeero. Ettaka lyo lyakubwako ebiwembe byakubwako ebibaati bali mu kuzimbawo ettaka ly'essaza ery'ekasangati. Njagala omuloza nti oba ndi mulalu oba ndi kompewoze waffe zezirika akalokojjo ku mutwe. Charles Peter Mayiga gendo demo teketeke mikolo. Ejessaza ly'ekasangati. Ng'emikolo egyakubwa wakyasobola okugendawo tenti. Oba nsaba Ssaabasajja Kabaka osiime. Okyaleko kusaza ekasangati. Bakuterewo omukolo. Oleba onootuula okukolera omukolo okukyaza abantu bo. Oba abantu bo okukyaza. Nsaba Ssaabasajja Kabaka osiime. Olabe ku bintu ebikolebwa mu Buganda nti Obuganda bugwonga n'amataka g'amasaza gonna gagiddwawo. Essaza ly'ekasangati ettaka lyonna okwakolanga emikolo kuli ekikusaawe batuzanga emikolo ettaka lyatundibwa lyakubwako n'ebibaati nga n'amayumba gazimbibwako ga mumpembe Mutasa Kafeero ka Mutasa Kafeero manyi gwakolera. Era mwebuuza ettaka lya Buganda liraga ludda wa bani abaligula. Mugende wali kusoso sente Mmengo. Abasawo b'ebikinansi batandikira ettaka eryani yalitunda. Charles Peter Mayiga wasanya ne banne ne baliguza hamu ye Muhoozi bali mu kuzimba ogali kwoleka. Mugende ku ttaka ly'abataka eri waguru ku Igozi Nest Manju ku lugudo lwa biro olubiri ne wali Kyagwe de Primary School magayo y'Igozi Nest ettaka eryani azimbawo. Sebalamu yazimbawo. Ettaka liko almost acres bili bali kubaka ebibaati. Ttaka ly'abataka. Teri mutaka n'omu yali avuddeyo kwebuuza ettaka ly'abataka ani yalitunda era litundibwa ku tteeka eki. Teri yali avuddeyo. Mugenda akayanja kuna bakatuzi bakamazeo ani yali avuddeyo ne yebuuza. Bukyanga nkola video zino okubanja ettaka ly'Obwakabaka lyonna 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 lituddiddwa zisina kuwadde kijjuko ky'ettaka. Naye nkimanyi nti Buganda ebanga weringa erina ebijjukizo byayo abalambuzi bajja okulambula ebintu muvaamu ssente z'obulambuzi zikulaakulanya Obuganda nza wenfunira. Oba mukoze amalwaliro oba muzimbi amasomero ze wenfunira. Siri mulangira siri mumbejja. Ne buli omu yeetuddeko akayanja bakasaanyaawo olubiri lumusu balutwala amataka g'enkizo bagatwala buli kimba kitwala mwetudde ku baani abagenda okubalabirira ng'obudde bugenze. Nze nongenda basaba. Mu wiiki eno yennyini ngenda basaba oba mukola press conference oba mukola zoom conference oba mukola ki mbasaba n'obuwombeefu abooluganda bakona bimekwana abalangira n'abambejja basava ne banaava mwekube mu kifuba ng'Obuganda busaana omutuule eyasobya munnaamwe bwe yasoma munne amwetondere mutaasa Obuganda nammwe empya zammwe n'emituba gyammwe mugizeemu amaanyi mutebenkere muve mu kusojjogana ng'obwana bw'enjala. Bumba nga nakola ekibituula mutuule ensonga zino muzikanyeko ziveewo. Twenganga omulabo omu ayagala okulya Obwakabaka bwaffe bumalawo.
Mujukire nti ekiteeso kya kalori kyali sipita Mayiga Okusanowa Obwakabaka kisigazizaako emyaka emeka emyaka ebiri. Ne mwetuddeko. Bwe mbanga omuntu omu yasobya mulangira munne mube yasobya mulemu kiki ekibagaana okutuula. Nze nnonjogedde ebbanga era ndowooza mpulira okwogera kwange kuyinza okuba kunaatirutuuka we kukoma nange mpumuze ku ngalabi yange. Obuganda butegere tebaddeyo omusajja alwaniridde Buganda ebbanga lyonna ng'ayogedde ensonga zitadde ku mmeeza. Ebikolwa biganye okuvaayo. Nkiddamu. Ebikolwa biganye okuvaayo. Nze ndi mu kopi. Siri mu mbejja, siri mulangira. Naye abalangire mutuuse okutandika okuwa soda ku mikolo. Mutundeko kuwachaya abagenyi abazze mu Bwa Buganda. Ng'abala muyina zi PhD, muyina zi masters, mukola mu World Bank, abala muyina sente empya ngene kadde mwetuddeko. Nze nga ninganga spokesman wo Bwakabaka kuba ndi mulangira nanga amaanyi ganzigwamu nga tewali kikolebwa. Bwe munatandika okulwana ng'obukuwana bw'enjala kati faata abakopi bwe mutulabirako tugenda kubeera ludda wa. Nze nno njogeredde ebbanga eriwerako abamu ne bandabana bubi kati mu butandaba bubi mbasaba mufune olukiiko mutuule. Bwe mmala otuula mwogere ensonga zino buli omu asonyiwe munne mwe ng'anga omulaba omu ayagala okusanya Obuganda. Kino bwe kinaaba kiganye zisiina w'enfiirwa. Nja kubeera mu likodi bajjajja bange abantu mu kkola omulimu guno nze nyinza okuba ng'omulimu gwe ngutuusizza. Bwe mba nga mbadde mulanzi muleesi wa Obaka, Obaka bwange mbutuusizza. Sijja kutuuka kumera mitaafu na kumera nkufu mu kyenyi ng'abantu be ngamba benfudde nampulira zibi ng'abaakasibira embaale gy'obeera nti nze nawe nfunira munnyo sina we nfunira munnyo. Ekinnuma kimu nti obulombolombo neno bugenda kufa. Ekinnuma nti Obuganda bugenda kuva ku map. Ekinnuma nti abalina obuluwanda kutwandi badde tulabira besulidde gwa nagamba. Naye ng'abantu abagenda obafutubbala ku bakopi nganze bemwawo emirimu okukola abafuukidde ekizibu. Kati nganze abadde alina obuvunaanyizibwa okubazuukusa baba nandi bange okuzuukusa kwange ntegedde nti muzuukuse. Naye ekyokkola bwe kiba kibalemye deni mba nsiya nsaano ku mazzi mba sirina kye ngenda kukola. Ebikolwa biba biganye kiba kitegeeza Obwakabaka mwabuwaayo n'Abaganda mwabawaayo. Nkiddamu mbasaba abalangira n'abambejja ab'emituba gyonna muddemu mutuule mu mpya zammwe ab'oli olufuzi ab'oli olulangira mutuule mukwasaganye ensonga z'obujjajja ng'obudde bukyali. Nze okwogera kwange nandibanga nnyinza okubanga natera okufundikira kubanga ndaba tekuvudde mbibala by'amaanyi naye ng'ate nandibanga b'ennwanira bo tebaagala kwerwalirira. Nkiddamu nandibanti b'ennwanira bandibanga tebaagala kwerwalirira. Tosobola kuŋŋamba nti mukimanyi luni nti Obwakabaka bufugibwa bambo wabwe bakuuma Obwakabaka ng'Obwakabaka bukuuma magye. Netavayo mulangira negenda kukola kyetuyita kwebuuza bano bakola ki wano mu Bulange Mmengo bakola ki mu Lubiri. Netavayo wadde ekibinja ky'abalangira genda kukebera ku mataka agatundiddwa mwesule gwa nagamba. Netavayo balangira bonna genda mu Buganda Land Board kugisibako nvumbo mwesule gwa nagamba. Saba sajja kabaka natuuka okubonaabona nga teri wadde omulangira n'omubejja agenze mulambulako nakumanyi kyaliko. Akabaka akayanja ka mwanga ne katuuka okusaanawo nga teri wadde omulangira ddo mumbejje yeenyeenya. Mweke nnyini mukimanyi nti ekimala eggobe mu kibya oba ekimala empaka oba ekijjawo empaka zonna gaba mazima na bwenkanya. Nzize mbalambulula ensonga zino ku myaka gye nnina nga mbategeeza mu abantu abakulu abansinga nti ekintu kiri ABCD kiri simple muganye okutegeera. Mumanyi eki kye bayita ensowole zisaanyawo famire muyina ensowole. Zibalemye okubaka okuzituuza mu zigambe gundi ensonga eri ABCD. Nze nno nina ekintu kimu. Njala kubuulira ekintu oba onkyawa n'onkyawa naye oluvannyuma ne oba ofudoga. Musajja ono yangamba ekigambo kino kyali kituufu. Nze mba nfunye krediti gye mbandaze oba nfudde wa wendi mba nfunye krediti. Bwe mba nsobodde okwogera ensonga zino ne nzituukiriza ng'ensowole muzimanyi ebizibu bakola mubimanyi bakubye abantu ku mataka bassa abantu mwekenyi batuseno basosola nge tebusobola kuvaayo kwerwanira kumanya nti Obwakabaka busaanawo. Then omulimu gwange mba mbutuukiriza era omulimu bajjajja ngo bantuma nze ogwange ngumaze kwali kubazuukusa na kubalekera bubaka. So bwe mba nga tebusobola kutuula kusolvinga nsonga zino
nga mweke nyini ata mweku bempa wa mufuse muri mukobane na Mayiga kutwala Obuganda n'okusanya ettaka lya Buganda n'Abaganda kiba kitegeeza nti Abaganda bajjajja fa abakekeze nyago okugaziya Obuganda obujja bwali nga buli muka kolido okubutuusa obuli bafira bwerere chidam ne jjajja wange Lumbuye gwe banzibulamu ayinza okubanga yafira bwerere ngabambejja n'abalangira abaliwo na bafuuka biwempe babitogo abata sobola dde okuvaamu omwasi abalangira babeeranga ndagi temalaga kuwaako buli mbazi abalangira ne mufunya emikono ne mugiteeka mu mpale ne mutambula balangira ki abambejja ne mwetulako muli bambejja ki Nga mfundikira njera kubalekera obubaka buno. Ate obubaka buno olugero luno lwatukulira bulungi ku Bwakabaka bwa Buganda era ali mulangira. Bagamba nti Kayemba Nantabulirwa oba Ssekabaka Kayemba Nantabulirwa yasabalira mu lya bbumba. Abalangira n'abambejja bwe mbanga ebigambo ebyogeddwa ebbanga lyonna nti Obwakabaka busaana temusobola kusitukiramu. Beni twandibanga Obuganda buli matigga era nga n'olumbe Dwaya bwa. Mukama bakumi na takumi na mpeera. Ne Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo. Yonna gy'oli. Mukama kingiriza abalabe bo. Osuke emitego gy'abalabe bonna. Wepo ofune embavu. Ekyusa obukulembeze obuli emmengo. Obukulembeze obuli emmengo kuba tebukyuse. Ndowooza twandibanga tukootakoota mu gaalumonde. Ekirala. Bw'obanga obuyinza obwakuweebwa bajjajjaabo nga n'abalangira bakukingiriza n'empewo za bajjajjaabo. Zezimweza akulagira okuwa abampimba obuyinza. Nsaba n'obuwombeefu. Abampimba abo mbakunkumula omukono mu kibya. Buli nsonga ejja kudda gye erina okubeera. Bwe banaasigala awo nga baga nti baweereza Obuganda nga bali mu bwonoona. Ffe aboogera tuba tukootakoota mu gaalumonde. Era njagala obba obubaka buno busimbayo. Nti ku lwa Buganda ne bajjajjaffe, ffe abazzukulu twogedde, ebikolwa bisigadde balangira n'abambejja n'obuyinza obwaboweerwa bajjajjaabwe. Mubate musituse. Temune nyanga abakopi, kubanga abakopi, tukozo mulimo gwaffe. Mukama bakume, atakumira mpera.